people begin lives afresh, because we always have to shoot our presidents and our leaders and bomb them out of office. Sabiti yewedde oludo lwabula government lwagera mu lusika ku speak resort ye munyonyo eranga rakulungule nakubiri nga lutesa kunongo sezinze okulewa musemateka begwanga olubuchimu kibere mulala olusika ono lwasule bikonge ebyenjira okuva ku ludo lwabula government omwali omukulembeze wa NUP Robert Chagwanyi Sentamu Patrick Amriati wa FDC Mugisha Muntu wa Alliance for National Transformation yaliko Senkagale wa FDC retired Colonel Dr. Kizza Besigye n'abalala bangi to ensure financial independence of this commission. Omubaka wa President Kawempe Omulangira Suleiman Jjuuko Balugembe agamba nti omulugube ogujjudde ku ludda lwa gavumenti gwe gubaviiriddeko obuteegatta ono kibaviirako obutafuna ddoboozi ly'awamu. Ow'ekibiina ekimu ekya NUP yategeezezza nti aa ebimulowooza ebyokuyita mu mateeka n'okuteesa oba okukyusa obuwaayo tebijja kukola. Wabula omukulembeze w'oludda oluvuganya oluwagula gavumenti, leader of opposition mu parliament, n'ategeeza naga nti aa yene enkola gye tulina okukola n'okutambula okula nga tukyusa nga tuyita mu mateeka. Kye ndowooza nti olusirika lwabwe tolina kye lwafuddemu. Ndowooza nti nga bulijjo era yenkola okweyagaliza n'okulaba nti bakola accountability kyekimu ku ekyo. Ono agamba nti newankubadde abakulu ku ludda lwa gavumenti batudde ne bakubaganya ebirowoozo tekina kyama nkyo kyakoze okuggyako okwongera okulaga obutakwatagana obuli wakati waabwe. Kyetukkiriza kiri kimu nti bannaffe babadde n'olusirika era olusirika nilukomekkerezebwa newankubadde mu nkomekkerezo yaalwo baboogera bintu byanjawulo era baavuddeyo ng'okukkanya tekuliiwo. Kyetumanyi nti eyo enkola yaabwe era bajja sigala nga bakola bwe batyo. Ono mu ngeri y'emu ayogedde ku kya Pulezidenti Museveni okugamba nti obunafu bw'ekibiina kya NRM bwe buviddeko mutabani we Gen. Hosikaini Rugaba okufuna obuganzi mu bantu kyagamba nti si kibi kubanga bonna bafukirira ekimira kyekimu. Pulezidenti yadde akyogerako si kizibu kubanga tulaba n'ebina ebirala ebyogerwako birina abantu baabwe. Tukuŋŋaanyizaamu ffe n'ekigendererwa kyaffe kya golemu era kyenzikiriza gye tujja otteeba. Gen. Muhoozi ayambako era ekibiina ali muki kiraba nnakyakimobolayizinga ng'omuntu ayagala ekibiina kye era kyakola kirungi ate era kituufu. So tekirina buzibu ekyo, buli muntu alimu olubimbirwe. Ono era ajjukizza bannakibuga okwongera okwenyigira mu nkola za gavumenti zeereeta okubakulaakulanya ng'enkola ya parish debate model gy'ategeeza nti yakutuuka ku buli muntu asaanidde okugifunako. One, naddala ku nkola ya parish debate model twagala obategeeza nti enkola eyo naddala abali mu Kampala buli muntu yenna agenda kufuna abo si mwenna wabula abo abali mu bitundu 39 be bajjofuna egenda batuukako. Temugenda kubeeramu kavuyo, temugenda kubeeramu ki, njagala obubaka kasa ndi mu bbanga tono nnyo okukigera kwamakyula.